Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Era de bamuko muri sali atya. Ngi. Mebale emirimu bamuko. Olona yaba isa atya. Totawa. Temwebaza. Abalala babayingira. Gale wo mwena mtu alunga mukadde. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kariban nafsi bamura. Kariban. Irate. Amakote katumenye. Yetuja twade twagalayo. Ye muri mucha mule sali atya. Kaina kabu. Njagala okwanjo ye yali wakati. Yawangudde akalulu eggulo. Aliwa. Olwo yennyini oyo namba 2 ng'oveeyo. Eyo gye oli. Yawangudde akalulu. Kamukwasi. Eyo TV gwolabamu munda yenze. Wakunama. Tomugamba sazi. Wako. Mpulire bawazze. Oba si bafumbo mugule ne skirt nazo muteekeko. Embeera bw'eti. Omugagga mwali mu kitundu. Mugagga Mahmud mwali. Noli mu mugambi nti gy'olaga yazze dda. Baana ba Musa jangu wano, Musa Kamoga jangu wano. Katufuneyo omusanyusa omwo tugende kukiddako. Ayanguwe mangu tukozesa obudde butono. Leeta pulogulaamu nga nnyimpi nnyo tugende kukiddako. Njagala kubuuza DJ ekibuuzo. DJ olina oluyimba oluyina sekendi 8. Oba toluyina tuwandikire. Tulina obudde butono tugenda ku mukolo. Stop awo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Taata gontumiza bangambye neetaaga mangu. Ekikuyisiza kyoba okola. Taata nga nsanyusa okulaba. Amaanyi gamuweddemu. Nze jjajja w'olujja luno atonyesa enkuba nze ndi mwana. Oyinza nti okuntya. Miina abaddu ba Allah n'abazaana be basanyuseemu. Ntanona leero okubuulira abantu mwena tibannange musiraamu ko busiraamu bunyuma. Mukangavvulanga abo abajja ku mikolo gy'amannaabwe ne bagaana okugaba. Emmeeme zammwe zigenda kukoggamu akatima k'enkoko mutambuze ssente. 78. Mangi ono yankooye bassebo taata awo tetubuddeewo. Amiina. Balenga mutasambya. Programu yago yabadde yakuga ssaawa 9. Olw'omukolo omulala oguliwo. Bwe tukutula ebintu ne twagala n'abaana abazze banyumirwe ssebo. Ekigenda nnyo wala ate kwonoona ate mukolo. Mu kaseera kano ese ng'okyogera tekirina nze mmaze okukusanyusa n'okukubuuzaako nkumaze. Akubagulizaako oyagala wambazze. Taate ne baasa yiyo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Simanyi abaana abali kwogera mazima. Weewaawo. N'okumanya nti nyina ekyandeese. Onkoze bulungi. Newankubadde DJ ate takitegeera. Ffe ekituleese wano nsonga ya ddiini, ya nnono, nsonga erimu n'obuwangwa. Naye ensonga eyo nabbi yagitukubiriza tukikole nnyo kubanga ibaada. Era n'atugamba bwe tutuukanga ku nsonga ano tutuukirangawo situwetooloola.
olw'obufunda bw'obudde nga bwe wabulabye ate ng'oyagala abantu banyumirwe bano so ne bali be twalese eka twaze kuzaalibwa makamano ng'atumanyiye Ssenga ow'ensonga. Ssenga ow'ensonga njagala okakasa nti Bassenga balinawo wano njagala Katonda wange asooka ajjeko wano mukuba akamba. Olwekyo njagala mwannyinaze ojje mangu wano. Wangi taata Mbadde mpita mwana wange oli so ogenda mu maaso nninda mwannyinaze bakutto nonkoze mubina akamu enkulidde ng'akatuli. Taata guno gwennyini gwe mukolo gwatuleese kwekuno gwennyini ate ndaba n'omwana ono akukwata ku lutimbe. weewaawo Senga agenda kuddamu akolera eddala sitayiro ng'embaga bw'ebeera. Senga omukono gwo gubeere waggulu n'ogwoli gyonna ena ogugwo guno nagwo najjo ejja mu makati nagiri tuubire ku bantu ddemu tubayitemu biri enyume. Tuddeyo wali ojje wano mwannyinaze nawe tuulakaawo. muwulira mwenna abwe twazze namwe bakojja abooluganda abataka ono ye mwami wange lwannamulindwa dda waggulu Senga naawe ddayo naawe Senga omulalayo tetuwola tulasenga omulala Senga ono ye mwami wange ku lwannamulindwa Senga wa sitayiro yaziira sema abali eyo temulabanayo bwe balanga mwenya olumwenya eza nakumanya nti yoli atamwenyanga tuze wansi Senga ogwokusatusanyusa okulaba ng'ova mu nnyumba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kale nange yeesimbye wano. abaana bange abalenzi bameteekateeka okujja okubuza ku bantu bano. Abalenzi bajja. Abavubuka nabazaala bazaala bawala bokka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nawe funa omukisa ogutuulako wagayimiridde waawa. Kale ndaba nga best man ali mu kusiimula kulongoosa. Mulaba nga ali mu kumulongoosa bamulaze waalongoosa longoosa. Tolina kuba ng'omwenya nnyo n'onyumisa vidiyo. Yes. Ate naawe tuulira ddala nga bwe balongoosa. Amen. ku bantu abo ate mbeko kye mbagamba. Assalamu alaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mwebale kunyirira mwebale kubaayo mulesa ali atya. Ali bulungi alhamdulillahi rabbil alamin. Ne bumutayongera okasa tumanya bwali. Alhamdulillah. Allah yebale okubaleeta. Kunyirira. Musinzeeko. Eradde basewo. Eradde banyabo. Bye mugendako si byangu, mulina okwesiba enkoba. Esiba enkoba. Wetulaga si waki. Omusajja wa Kabaka. Omuyimbi najja. Omusajja wa Kabaka. Wampa taata. Abaana bange abalenzi. Kulaba taata. Oyo gwalaba mu kanzu enjeru. Basiba nkoba. Asumani basaalirwa eyabadde eggulo mu lwokaano. Omukubireko ono nga Asumani basaalirwa. Tali kiddamu. Ekyamutuuseeko tali kiddamu taata. Namba kasiga muzannyo. Taata luno olukoba nalwo lulwo. Tokoze bubi nabo. Taata twangu